nava mu lubigi nga bammenye ne ngamba kangende mpumulireko wa mu Kiteezi kati mu Kiteezi gye byansanza ate ebyakasasira okutukuutikira abaana olina abaana bameka musanvu embeera sijja kugamba nti kati ngambe embeera ki ndi omuntu asobola okunenyala agamba lwaki wazaala abaana bangi nnyo saali mwavu oli obeesobolera nali mbasobola era nange nensaala nga njagala famire naye sawayaga kati kimpisa bubi wadde ndi mu mbeera era oli ajjanga mu butuufu aze kuyamba era nkisiima ate era naye ntunuulira abaana bange ng'omu ajja genda nnakitokoza omulala gundi amuyandira ekyenti Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.